obadde okimanyi tino kamunye afunza obukyala ye obadde okimanyi tino kamunye ayongeza obwagazi bw'omuntu ku musajja ne ku mukazi obadde okimanyi tino kamunye gamazima ayongeza libido ku muntu yenna ye obadde okimanyi tino kamunye awonye endwadde za infections candida gonorrhea byonna n'abeeranga akulongoseza ddala gamazima nodda kwalaali munama amanya bampita Dr. Kansi walod magezi musimu tabatabane bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange mwana wa mama tukuyatunulira omuddo gwe bayita kamunye kamunye ayagala nnyo okufaanagana ng'omujaaja mwana wa mama ebiseera ebisinga abamu bamusimba mu maka gaabwe ate omulala omuddo guno ogutera okwemeza mu nsiko oba mu mugonde mu kibira ne guba nga gwemeza ne ku makubo gwemezaako mwana wa mama obayagala kukozesa ng'oyagala okufunza obukyala bwo mwana wa mama ddira ofumbe kamunye bw'omala ofuna kamunye funa ekibwankulata bw'omala ofuna ekibwankulata funa gundi funa ekibwankulata n'ekiyondo bw'omala ofuna ekiyondo gattamuka muko weewumbeko bw'omala ogattamuka muko weewumbeko mwana wa mama bifumbe ebyesere ennyo obireke byesere nnyo wewe mala okwesere ennyo gamazima osobola okufuna kattawero oba kattawero nga kali softing akattawero katono nowe bakakya bugazi ng'otunudde waggulu womala okwebaka kya bugazi ng'otunudde waggulu diragana amagulu ogamiime womala ogamiima gamiime zeddala gagatte ogagatta nga ogagatte gasibe oba onfunye bulungi siba amaguru naye ng'ogagatte naye nga weebasenga kalambo ogasibire ddala obukyala bubenga bweggala ng'otunuulira wano ku luggya lw'emmana oba ku luggya lw'obukyala waggulu wokka wokka owali ebiza nga w'otunuulira wokka wokka munawama ddira ofune kamunye waffe gwe tufumbye ofune ka festawulo oteke mu mazzi wamala oteka mu mazzi ago agabuguma tandika okuba nga weenyiga waggulu awo mwana wa maama ekisookera ddala ogenda kuba ojjanjaba infections eziri ku bizaabyo oba eziri ku gundi eziri ku kinyama kyemmana oba ku luggya lw'emmana mwana wa maama w'onoomala making a sure tinno okola ki olinda kamunye oyo n'amala awola nkiddamu omulinda n'awola wamala okuwola osobola okutandika okumutawaazaamu totawaaza kamunye oba totawaaza ddagala ly'ofumbye n'olitawaaza nga lyokya wansi wonedda litawaaze nga teryokya gamazima nga linyogoga litawaazemu emirundi esatu kuwena buli susu wakuluma genda otawaaze buli susu wakuluma genda otawaaze ogenda kufunda ekyokulala bw'onoobeera ofunye ka festawulo notandika okubeera nga wenyiga wano ku gundi ku luggya lw'emmana oba ku luggya lw'obukyala wali ebiza mwana wama kigenda kuleetera okubeera eranga olususulo lubeera elefe ekyokulala mulimu abantu abalina ensundo oba obusundo ku luggya lwabwe olw'obusajja n'olw'obukiino n'olw'obukyala gamazima bigenda tereza olususu lw'emmana okwekutula obusundosundo obwo obwa infections bwebe nga buvaawo mwana wa maama ekamunye aleetera amaanyi g'ekisajja oba amazzi g'ekikyala omukolo otya mwana wa maama tukimanyi bulungi tino bw'oba nga olina ebikyafu mu lubuto ngamba gw'omusajja bw'oba ng'olina ebikyafu mu lubuto amaanyi g'omusajja gonna gonna gatandikira mu lubuto era amaanyi g'omusajja gonna gonna gali mu lubuto gamazima w'onoobeera nga olubuto lwo gamazima telulinamu ebikyafu lwekwata lulina gaasi ogenda kuleetera okubeera nga gamazima omala mangu nga n'amaanyi g'ekisajja togalina bulungi funa kamunye womala ofuna kamunye gattamu obukoola bwa kamulali womala ogattamu obukoola bwa kamulali mwana wa maama gattamu omwolola ogattemu neki ne gundi ne katazimiti womala ogattamu katazimiti mwana wa maama osobola ogattamu abasi womala ogattamu abasi tandika okufumba byesere bulungi oyomala okwesera obulungi mwana wa maama otandika okubeera nga olinywa nga lyokya linywe nga lyokya ng'ogenda kwebaka olinywe ne ku makya ng'ogenza okuse mwana wa maama wona olinywa emirundi ebiri ogenda tandika okubeera ng'osaza kimu nga kyuma kya mujamani ate kugwa omukazi ayagala amazzi g'ekikyala ngaera oyagala obwagaze gwe ddira ofune kamunye gattamu ssere ofunemu kegundi kafumita bagenda womala okufuna kafumbita bagenda gattamu kifa bakazi womala ogattamu kifa bakazi mwana wa maama osobola ogattamu n'ekitondo womala ogattamu ekitonto osobola ogattamu neki n'olutungotungo womala ogattamu olutungotungo lunywe wonoomala oddunywa mwana wa maama ogenda ku makinga sure oba ogenda kufuna amazzi gali oba nekyapetaiti kyokuzina kibeere nga kiri momomomo nga bakuzina n'owulira mwana wa maama ekyokulala kamunye ono alongoosa olususu mulimu abantu abalina ensusu zaabwe gamazima nga zikola ki nga zina obuboko oba nga teziri erethe bulungi nga zirina enkovu zirina ki bu infections obwo omanyi omuntu bw'atuuyana wamala okutuuyana afuna bu infections bugenda kuleeta ensundo ku ki
kulususuru unona leta ensondo kulususuru ogenda kubeera nga gama zima lususuru utaniko kubeera nga lubo wabantu nga gama zima ne wobo ugenze kukwana obanga ugenze bakukwane gama zima ngomuto agenda na kule bila mubifana nyinga gama zima wako timbe timbe ngonji lirokuwe kutula gendo kutuka kwa gama zima ngorianga kadoti tumekika tunu ororomu onawa kwa kamunye mumaso uomaromu na wako maso nuwe teka kwa oribu no teka kwa HGadi oba no teka kwa Arvera nuwe ilanga gama zima uisa weda chikatanu umanomu na wako na mazagabu gumorusuro ugena kutelela amanya bambita Dr. Kansi wali ule de magezi ntunde de gali ya manjige chisajia ntunde de gali ya mazige chala amazige chala na waga mena kubili gama zima ngo ina mazingo samula busa mzi ips edaga inulibi la permanent ili oyino kunye dagalo umurundi gumu eddagala olinywera weeks bbiri naye nga munaku bbiri eba etandise okubeera ng'esammula gali amazzi agalagirwa amanyi g'ekisajja zibe ennaku bbiri era gamazima naawe nga olina amaanyi ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana tulina kuzina mmana mwana wa mama okubeera nga tweyagalira mu bufumbo nabagamba omutima gw'obufumbo okubeera kwezina obufumbo webubulamu okwezina gamazima tebuba bufumbo ntunda eddagala tino banzinira bwerere nze abasajja tebampa gamazima tebanjiyiza ne ku valentine gamazima omusajja teyampa wadde ekyokumi wetu mya mutwe gama zimedagala nditunda ntunda dagala tino bazee wanga abaliga mukazi wanga abaliga gama zima nalio nditunda oya business nsobola kuwa edagala ya business makasumu ne babiranga abajja okwekutula ntunda edagala lizawa amabere ntunda edagala lya kabina ntunda edagala lya mugaba ntunda edagala eliyefuli ntunda edagala lya bedroom issues chiri nti oli mu bintu bya kisenge ndwadde za kisenge infections ze zona zonzi janja bila ddala mwana wa mama.